The Alternative Digital. Real issues, real talk. At first, we hit your gadgets with our state-of-the-art digitalized mobile studio with the debate on the road behind the wheels. Later, we launched our magnificent studios located on Plot 1A, Sewagude Close, Lukulinanganda, Machindye, Kampala, where we bring to you our must-watch shows like The Mighty Drive, Monday to Friday, 8 a.m., Hotline, Mondays, 7 p.m. As for legal matters, Twins at Bar, Tuesdays, 11 a.m. Wednesdays, 6 p.m. is Afro-Caribbean Link, where we connect Africa with the Caribbean. Voltage on Thursdays, 7 p.m., featuring a youthful panel. Interface with Dr. Kiza Besije every Friday, 12 p.m. with his call to action against injustices. Snap Talk, Saturdays, 6 p.m. with the trio. A must-watch, The Political Dice, Sundays, 8 p.m. with the duo that never stammers, and so much more. Watch us live on all our social media platforms. We are The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. The Alternative Digital. Real issues, real talk. At first, we hit your gadgets with our state-of-the-art digitalized mobile studio with the debate on the road behind the wheels. Later, we launched our magnificent studios located on Plot 1A, Sewagude Close, Lukulinanganda, Machindye, Kampala, where we bring to you our must-watch shows like The Mighty Drive, Monday to Friday, 8 a.m., Hotline, Mondays, 7 p.m. As for legal matters, Twins at Bar, Tuesdays. Good morning, apologies for that. My name is Edgar Mathew Karuhanga and I welcome you to this insightful and exciting episode of the Mighty Drive show right here on Digitalk TV. Every particular weekday in the morning, we are here with you, starting a conversation with Uganda, where we break down, having a conversation about this country and of course painting a picture for you to make an informed decision. We are a media house that brings you all information and of course 365 days a year, trying to cover for you how this country looks like, but also generally how the continent looks like in this particular morning. A lot of things are happening in the country, but before I delve into that conversation, my name is Edgar Mathew Karuhanga and I'm here on Digitalk TV every weekday, and we try to have conversations on this country to just paint a picture, as I told you, so that you can be able to be an informed citizenry who can make an informed decision at the end of the day. Mwabaka nega takolna kuruno olwalero mbaniriza nnyo ku Digitalk TV omwezi tuli ziweze 10 baba kaddukira ddala era gwe abadde akyali mu kaseera otera okubanga ozuukuka kubanga asensi eddukira ddala nnyo era amawulire nina mangi olunaku luno olwaleero ate nga sinaba na kuyingira mu mawulire ge tuyina oba ge tubategekedde enkyayi olunaku olwaleero. Omugenyi waffe ye omukulembeze w'ekisinde ekya Eastern Revolutionary Platform ERP, omwami Moses Bigirwa. Omwami ono abeera naffe buli lunaku olwa Monday
ng'agezaako kubanga atubuulira ku biki ebiba bigenda mu maaso mu ggwanga ng'atuwa endowooza ye nabagamba sabbiiti ewedde nti omwami ono y'omu ku bantu abasobola okuwangula award ng'omusunsuzi nsonga z'ebyobufuzi ow'omwaka gwa 2024 omwaka gwe tumalirizaako oguwedde ogwo. Ekitegeeza nti omwami ono ensi naye etuuse nekkiriza nti byayogera birimu ku nsa kyetuva tumubaleetera buli lunaku olwa Mande okubanga abanyumizaamu ku biki ebiba bigenda maaso mu ggwanga lya Uganda. Omwami ono era yeegwanyiza entebe ya obwa MP bwa Kamuli municipality era gy'asitera okusimba amakanda mu saidi ze Busoga naddala mu Kamuli municipality gy'asuubira nti mu kalulu akabindabinda akagenda okubanga kajja mu mwezi gwa Gatonnya omwaka ogujja omwami Bigirwa asuubira nti agenda kubeera ng'akulembera abantu b'e Kamuli municipality. So era naffe tubasabira ddala nti mumulabiranga ddala mu mbeera eyo yennyini. Tugendeko mu mawulire agabaddeyo gye mutabadde. Kantandikire ku lukuŋŋaana olw'amaanyi olwabaddewo ku lunaku olw'omukaaga. Olukuŋŋaana luno lwe bayise the East African SADC Extraordinary Summit olwagenze maaso mu ggwanga erya Tanzania. Abakulembeze ebitundu ebya muvanjuba East Africa ne South Africa bazze ne beegatta mu kye bayise summit eyagenze maaso mu ggwanga erya Tanzania ku lunaku lwali lwa mukaaga. Mu bakulembeze ababadde mu kibuga kino mu ggwanga lino erya Tanzania mwe muli Samia Suluhu yennyini yabakulembedde omukulembeze wa president eya Tanzania eyaba hostinze chairperson wa East African Community William Ruto Samoei naye yabaddeyo president waffe ow'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yabaddeyo president we Zambia Hakainde Hichilema naye twamulabyeko of course Dambuzo Emerson Mnangagwa president w'eggwanga erya Zimbabwe naye yabaddeyo mwabaddemu ndooza ne president we South Africa Cyril Ramaphosa wadde ye physically yabadde mu ggwanga erya Tanzania naye teyabaddewo mu engagements zennyini ezagenze maaso mu meeting yennyini teyabaddemu naye mu ggwanga erya Tanzania Cyril Ramaphosa president wa South Africa naye yabaddeyo. Ekyenjawulo president owa ng'ate y'omu ku bantu lwaki oba is the pinnacle oba y'ensonga emu ku y'amaanyi lwaki abantu bano bonna bazze ate ye teyalabiseeko mu lukuŋŋaana okuggyako yabadde butereevu ku Zoom wemutuula ku mikutu gino gimukwanira wala we yabadde okwogera ku nsonga zino ekyaleeteddewo n'okubanga abantu abamu bagamba nti alina engeri gye yayisiza olugaayu mu mboozi zino ezaadde zigenda mu maaso mu Tanzania. Bayogedde ku nsonga nnyingi naddala ensonga z'okulwanagano ezigenda mu maaso mu ggwanga erya DRC era ne basaba nti okuva ku lunaku olwo olw'omukaaga wabeerewo ceasefire oba abalwanyi basooke bateeka ebyokulwanyisa byabwe wansi for humanitarian reasons oba ku lw'ensonga z'okuyambagana mu mbeera ezo. So basazeewo basooke bawummuze ku nsonga z'okulwana ate ne bagamba nti DRC ebeere nsaale nnyo mu engagements zino okwogera n'abakwata mundu aba M23 abawamba ekibuga ekya Goma ekiri mu buvanjuba obw'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. So abakulembeze bano bavaawo nga bakoze deliberations zino n'endala nnyingi naye nga basaba nti kasita bamala okwogera ku nsonga zino zibeere legally binding ate basobole okuba nga batandika okuzimplementinga. Kino nno kyabadde kirungi era n'okulaba abakulembeze ba East Africa ne Southern Africa bonna nga bali mu room y'emu nga bonna bateesa nga ate boogera mu nsonga zezimu ne mu ddoboozi lyerimu kikulaga nti nno waliwo ebyenjawulo ebijja bibeera registered naddala mu ku uniting Africa n'okusolving ebizibu Africa byerina. Mu nsonga endala era ezaali awo President Paul Kagame era ye yasigala ayogera ku nsonga z'okuba nti nno peace talks zino zeetaaga zibeere serious ate bazi-implementing. Ejjukira Kagame ono bamwogeddeko bingi ebisinga nga bigamba nti omwami ono ali supported oba abamuwagira awagira aba M23 ate nga bano aba M23 be bamu ku bantu abasinze okuba nga destabilizinga eggwanga erya DRC bagambi bakawamba n'ekibuga ekya Goma wetwogerera. So bye byabaddewo mu East African Conference tujja kuba nga tugitunulako mu maaso awo n'omwami Bigirwa Moses nga tuvuddeko kaawo ku lunaku olwokutaano era twalaba ku kye bayita the NUP by-election
debate. This particular debate yali ndo abakulembeze ab'enjawulo naddala mu kibiina ekya NUP balowooza nti mu kugaba kaadi ey'omuntu agenda okuba nga abakiikirira mu parliament mu kalulu kano aka Kawempe North constituency balowooza nti leka bafune ku bacandidates bano bateeke maaso g'Abannayuganda ne banna kibiina kya NUP batunule ate boogere ku nsonga ez'enjawulo deliberations basubmitting ku biki bibalowooza ebagenda okukolera bannakawempe ate n'ekibiina kya NUP as a whole. Kino nno gwe mulundi ogusoose okukiraba ekiraga nti no politics azaakyukamu naddala mu ggwanga lino era tiwadde tetukyanga mu opposition oba ne mu government mwennyini during by elections so kino kyabadde kyanjawuloko era erina kubeera credit eri the National Unity Platform. Abakulembeze ab'enjawulo bayogedde omwabadde omwami nze gwensinga okuba nga nsoosowaza omwami Kansona Lukoola era nno bantu bangi balowooza nti eno enkola yaleeteddwako okubanga eyamba abamu ku bantu aboogera bamusibataayi aboogera Olungereza mu mbeera eyo naye ate ndowooza nti kibeera kirungi okutuula wansi n'oba evaluatinga n'osobola okuba nga olondamu omukulembeze anaasobola okuba nga awangula okuggyako abantu abamu balowoozeza nti kyabadde kirungi nti bayogeredde mu bantu kyali badde bantu bennyini okuba nga balondawo ne bagamba ffe mu ndaba yaffe ne mu bigambo ebyogeddwa bacandidates ab'enjawulo ndowooza ffe tusazeewo katugende ne Kanso Nalukoola oba katugende noono oba noono naye wabaddewo conversations oba debate yabaddewo naye ate abakulembeze ba NUP n'akakiiko k'ebyokulonda ke kagenda okusalawo ani agenda okukwata flag ya National Unity Platform mu kalulu akagenda okubanga kajja aka Kawempe North constituency. Mu kalulu ako kennyini FDC yataddewo omwami Sadat Mukibi abangi mumumanyinga Khalifa Aganaga omwami oyo yagenda okubanga akwata ticket ya Forum for Democratic Change era yabadde wali ku kibiina kyabwe headquarters Najjanankumbi mwiba weyaboddemu ne ku muziki mpola mpola era abakulembeze ab'enjawulo ne banyumirwa omwabadde Patrick Amuya Toboy ne banna FDC ab'enjawulo basanyuse okubanga Mukibi Sadat yagenda okubakwatira bendera mu kalulu kano aka Kawempe era n'omwami ono Mukibi Sadat yasobodde n'okulaga results ze omanyi omwami ono ayagala nnyo ensonga za results zezo okukakasa abantu nti yayita era ye yayitira ddala yayita bulungi nnyo omwami Mukibi Sadat so yalaze ne results ze eri bannayuganda bakakase nti omwami ono si wa bulijjo ebintu naabitegeerera ddala era ebintu abiyita bulungi so katumulinde tulaba akalulu kano engeri gikagenda okubanga katambulamu tujja kubanga tubabuulira biki ebinaaba bivudde mu mboozi ezo. Mawulire amalala nga maliriza police yatandise oba yatandika dda in fact n'okubanga enoonyereza ku bubbi obwagenda maaso mu Bank of Uganda obwa involvinga sente eziwera obuwumbi bwa Uganda nkaaga mu lulimi olwa dollars osobola okuziyita milioni nga 17 eza dola. Mu mbeera ezo poliisi yatandise n'okubanga enoonyereza ku bantu era yakuteyo abantu ndowooza 8 omuli Accountant General Lawrence Semakula ye yabakulembeddemu mu bantu abakwatiddwa era poliisi ndowooza mwagirabyeko sabbiiti ewedde ng'etambula mu maka ag'enjawulo ag'abantu bano beesuubira okubanga benyigira mu kubba ssente eza bannayuganda. Kati nno ndowooza mujjuke baatuwa amawulire nti obuwumbi 6 bwabula ku akaunti za Bank of Uganda era kyategeerekebwa nti bwali butwaliddwa mu mawanga ag'enjawulo za sente zaali wired mu mawanga ag'enjawulo omuli eggwanga erya UK eggwanga erya Japan ndowooza waliwo n'eggwanga eddala erya Poland getwategeddeko nti ge gamu ku mawanga abantu bano ababba ssente eza Bank of Uganda oba eza bannayuganda baziteeka mu mawanga ago. Waliwo emboozi oba okutegeeragana wakati wa gavumenti ya Uganda ne gavumenti ya UK era ekitundutundu ku ssente ezo kyaweerezebwa ne kiddizibwa Uganda government oba treasury naye ate ekitundutundu nera ssente ezagenda mu mawanga aga Asia omuli Japan tezasobola kubeera nga ziri recovered naye nga poliisi yo yatandise n'okubanga ekwata Accountant General n'abamu ku banne abantu 8 bonna batandika okubanga bawera ennemba n'emisango gino egy'okubanga babadde arraigned last week
mu kooti erwanyisa obuli bw'enguzi anti-corruption court era tujja kuba nga tubabuulira ku biki ebinaaba bivudde mu mbeera eyo. Waliwo n'akatambi akatalabika bulungi ak'omwana gwe baadde bakuba kibooka abasomesa ndooza baadde babiri. Mu katambi ako olaba omwana nga yeebase wansi naye nga kibooko ze bamukuba kibooko tezaabadde nnungi. Yakutte akatambi kano yagambye nti ndooza lino essomero liri mu Ntungamo district, sigenda kulyogera linnya because police tennaba kubanga ekakasa nti abasomesa babadde basomero eryo, naye bibungeesebwa nti essomero lyabadde mu Ntungamo district era omwana ono kigambibwa nti yabadde yatolose ku ssomero. Kati gino emiggo gye baamukubye egyabadde egy'amaanyi nnyo ddala gyabadde gimukubibwa lwa kutoloka ku ssomero. Mu katambi kano olaba abasomesa babiri nga bamukuba ekibooko at the same time concurrently mu katundu ak'okubiri akafulumye akakatambi ako. Era omwana ono olaba nga tali bulungi era nga akaaba asaba abasomesa basobole okuba nga bamusonyiwa. Ate n'ekyenjawulo baadde tebabakubisa nno miggo, baadde bamukubisa ze waliise waya ekitaalabise bulungi nnyo. So police yatandise dda n'okuba nalabye omukyala Maureen Afande Maureen ku mukutu gwa X ng'agamba nti batandise dda okuba nga banoonyereza ku basomesa bano era bagenda kuba nga baba arraininga mu kooti bawere ennembe n'ogw'oku torturinga baagiyise torture. Jjukira amateeka ga Uganda gagaana corporal punishment ebibonero ebirimu etali nnungi nnyo corporal in nature. So poliisi yatandise dda n'okuba nga enoonyereza. Nalabeko nekuwadde aduumira eggwanga lino Muhoozi Kainerugaba naye nga alagira banoonyereza oba nga bakwata abasomesa bano ababadde emabega w'okkuba omwana ono mu Ntungamo district. Ekikulaga nti nate buli tuzze nga tukula tekinologiya nga akula engeri abantu gye balwana entalo ate ezze ekyuka. Ndowooza the biggest weapon now ye weapon ya camera. Omuntu wabeera ne kamera abeera akoze ekyamaanyi nnyo. Nawulyako n'omukulembeze NUP ng'ayogera nnyo zammwe zibeere naddala nga tuli mu politics ez'eggwanga lino. Kamalirize mawulire gesitabaye Sam Nujoma president wa Namibia yasookera ddala yavudde mu bulamu bw'ensi era mu weekend eyo omwami ono afiiridde ku myaka 95. Mujja kumujjukira nnyo mu struggle eri apartheid policy. Abantu abasinga bamanyi nti apartheid policy yali mu South Africa yokka, naye yali mu Southern Africa, bitundu by'emu maserengeta ga Africa generally, amawanga nga Namibia, amawanga nga Botswana, amawanga ago gonna gali South Africa gonna galimu kiwayita apartheid policy. So mu ggwanga erya Namibia omwami yagezaako okuba nga alwanyisa enkola eno ey'abakabuli. Sam Nujoma yasobodde okuba nga ava mu bulamu bw'ensi naye nga yakulembera eggwanga lino mu kulwanisa abakabuli bano ne bawamba obuyinza ne beddiza amaanyi gaabwe mu mwaka gwali gwa 1990 era ogwo gwe mwaka gwennyini Namibia mwe yafunira independence. Walyoke wayitewo emyaka 4 n'abasajja ba South Africa ne bawa independence. Oyo omusajja omulwanyi Namige Sam Nujoma naye bulamu bw'ensi era ne Brigadier Charles Oka eyali omukulembeze wa ISO, director wa ISO mu ggwanga erya Uganda naye yaziikiddwa wali mu Kalaki district era bamuziise ne zewaliise gun salutes 11 gun salutes eziweebwa omuntu abadde akunyekunye nnyo mu magye g'eggwanga lino erya Uganda. So Brigadier General Oluka Charles naye nabingi ebyamwogeddeko era ba dignitaries ab'enjawulo babaddeyo mu Kalaki district okuba nga abasiibula munnaabwe yava mu bulamu bw'ensi era sabbiiti eyo ewedde. Munzikirize nkome wano tugenda kuba nga tuwummulamu. Wetukomawo nina Bigirwa Moses omwami ono nabagambye munnabyabufuzi naye ate musajja yakulembera ekisinde kya Eastern Revolutionary Platform ERP otumyamu naye ezaka TV era toyina woba ogenda. Don't move a muscle, take a break. Now,